Okay, mwebali nyo, twagala okubaniriza okubanta ate tukomyeyo nate Geto TV bwetyo wetambuza ensonga twakugamba ebyuma tuyina bingi tega mu bbanga n'otega ku ttaka ne wakati kya wansi bwe bakirinnyamu nga otuwanika ate mu bbanga bwe balinnya bewaya bwe babitemera mu bbanga nga tudda wakati kati aho wetuli so n'olwekyo twagala baniriza nate tukyali wano mu bitundu ebyekamwokya ku headquarters za National Unity Platform. Ebyobufuzi bigenda byeyongera mu ggwanga lyonna gye buvuddeko awo mwawulirako omukyala gwe bayita Winnie Kiiza yali awanuse ng'agamba nti avudde mu elective politics mu politics ali active enkya ya leero ayanjudde wali ewa Geno Tumukunde akomyewo ndowooza ng'omukulembeze mu kibiina ekyo kya anti so fe aba wano ku Geto TV amasikanda tugasimbye wano ekamwokya ku headquarters za People Power sako n'ekisinde sako n'ekibiina kya National Unity Platform ensonga za kwebereramu ensonga za butya security ogiraba mukyala Sauda Madada bwatyo kyakulembeddemu ebyokwerinda wano ne mwami Eddie Mutwe sako ne Bobby Young mwebali nnyo ogamba otya nancha kireya agambe kamera wawawa Christine Zarwango Kasule Rashid mwebali nnyo ogamba otya Arosius Chimuli great job thank you Fatima Nansubuga we love you so much Mugema Edward mwebali nnyo sako n'abalala mwenna abatugoberera Prince Wasajja Bud Boy mwebali nnyo Aisha Jordan Kiria Sechewa Franco mwebali nnyo okubantu kwemuli ogamba otya Asha. Thank you. Kankole bwenti mbakwase Geno Buganda sekende mujja kuba nkomawo netrolimu katono nnyo nkomewo nate nsobola kubaweereza. Weewaawo baganda baffe abalungi mikwano gyaffe abalabi ba Geto TV tukomyewoko tubadde tuvuddeko ko katono olw'ensonga ebyuma by'omuzungu naye nga gyona wakugambye nti essaawa zonna akomawo essaawa zonna tujja kuba tukutuusaako buli kimu nga bwe kiri be mulengera awo be ba security yaffe oba security wano ku kitebe ekya NOP kamwokya kuliko Sauda Madada mu red kuliko Eddie Mutwe weyatukubye omugongo ali mu kakofiira akamyufu ba mu baleti emyufu emabega wa Sauda Madada waliyo mwana mulenzi amanyikibwa nga Bobby Young naye gyali eyo emabega wa Sauda Madada ndoza mulengedde olw'ensonga tuli bulindala tetwagala musubwe kintu kyonna twagala tubaweereze okuva abakulu abo bwe bavaayo munda bajje bababuuze kusanga tufune ku bifaanani twagala process yonna mugirabe y'ensonga nti tetwenyeenya kamera ezisukka mu ataano weziri waneeno zonna zirindiridde kulaba abagenyi bakyagulanyi abavaayo honorable Segirinya naye wali live ye yagitandise dda nkugambye ekiri wano oyo honorable Segirinya Muhammad naye live ye yagitandise dda lunaku lwaliro naye munnamawulire ayimiridde side bannamawulire gye tuyimirira naye gyayimiridde ezo kamera zonna ziri bulindala tekuli n'emu yagyewo yadde okuvaako
yadde okuva ku lw'ensonga baagala batuusaako buli kimu nga bwe kiri. True, let them put on mask. Kituufu, kituufu, masiki bazeetaaga, masiki bazeetaaga, bantu mwambale mask. Tuyanze Kasule Richard obubaka mbulabye, obubaka mbulabye. Webale nnyo, webalire ddala kubeera ku Ghetto TV, webale nnyo kutwagala. Wellington Kato, Wellington Kato wali wambula ku nini yanza nkulengedde ku wano. Evelyn Joko agambye kati abajjero baguddemu ekiddumu. Maski praise Sauda Madada. Tuyanze. Webale nnyo Maski praise Sauda Madada. Tugenda mugamba, tugenda kugira kuna yubaka bugenda mutuka kusubira kwa alira kyeri kyali mu kukebera esawa zino nsubira ngabo mulengera ali mu kusoma message yo Sauda Madada Dijeno. Sauda Madada Dijeno bamugambi ayambale maski kati oba yero baguddemu. Every ni juko bakabo bunsanyusiza nnyo mbulengedde bulungi nnyo. Ababi okwerinda Sauda Madada Bobby Yanga Sakone Edi Mutwe Betala Omuganda agamba Betala Wanga na Muswa akoze atya. Cheche chiriwo njaga kwebaza bonna abaliko mwebali nnyo mwebali ddala kubaako mwebali kutuwagala. Mwebale butatulekerera, mwebale kuagala Ghetto TV okusharinga kintu kikulu nnyo, okufollowinga kintu kikulu nnyo, n'okuinvitinga nakyo kikulu nnyo era kirungi nnyo wano ku Ghetto TV. Oyo ye Sauda Madada, ye mukulu Sauda Madada Bobby Yanga obagirano ne bewamu ku break. Webajira nebewamu ko ku break nebalikawo ko mu ate olina agenda omulala nadda nekuddako omulala nadda webityo kamba wiko kusauda madada ati ababuze kuwa tubulire ebyokwerinda biyimiridde bitya gyali Sauda wanji seba tubulire ebyokwerinda biri bitasoko buzeeko kuba labiba Ghetto TV amanya banyonyole bawulire dale dobozi nga lyeryo litambula n'amanya. Amanya nze Sauda Madada omukyala ateteetirira ataliko kirala kyonna kyonna ateti ayagala enkyukakyuka muli ango yonna. Omukulembeze yalonze bamanyi nti yekakasa mu security mirundi emekanga munda banyimiridde nze sibaawo ne mu nsonga enkulu yagambye Sauda security eno nkweta agobeerewo era byonna byonna badde nkola n'embisazaamu neŋŋamba nteeka okubaawo era nga we mukirabye kubanga nze mirundi mingi sibaawo naye yansabye era nga njagala obeerewo olunaku lw'enkya lwa njawulo. Please, I want you to be around. Era nkikoze bulungi. Aleba Ghetto TV, mbagala nnyo era mbagaliza bimunjagaliza. Ebitakwata koto bibuulirize eri ababuzaawo masiki. Guno omusana mungi, n'omuganda omusana mungi ate masiki abamu tuziyira. Oyagala nziyire nga sirina kinnuma. So wabuza masiki onesonyiwa. Wewao, oye Sauda Madada, masiki ajirina na yae muna ngengabu omulaba agambi nti azira na yenge sawa yonemu limu ngalaba subro jite kako nore nsongeyo katusubire nti bulichimu chitambula bulonje dobo zilimade mwila diya mwana mwala Jeno Sauda Madada. Jeno Sauda Madada sawa zino tuli wano ku kitebe tugenda maso n'okubaweereza embeera yonna nga bweri. Tuli ku kitebe kya People Power oba ekyanopu ekamoca njagala kukubira akafaanani nti we tukutunuuliza kamera awo ekizimbe ekyo kye tukutunuulizaamu kamera nga bw'okirengera kirimu abakulembeze b'amawanga agegattira mu European Union abawerera ddala mwenda
ngabantu ba ambassador ambassador abera mukulembeze era yabachikira yensonga lachi mbayisa abakulembeze ba mawanga ba ambassador abegatira mukago gwa European Union abawerera ddala mwenda bebali mu kizimbe ekyo ngabefubye akafubo oba enteseganya n'omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu saako n'abakulembeze ab'omu kibiina ekya NUP abanji kye mutegeranga National Unity Platform n'olw'ensonga eyo mwebale nnyo mwebali eddala kutugoberera tugenda batuusaako ebibadde munda bye tunaasobola okufunako olw'ensonga nti si byonna titunaabifuna era tebatukkiriza kuyingira munda eyo okubeerayo kamera zonna nga bwe nkulagedde nti abamawulire bonna bonna nga bwe mbakulaga tebakkirizibwa kugenda munda naye bali standby okuweereza ebyo byonna ebigenda mu maaso. Njagala kutegeeza nti timu eno tujikutuusaako bulungi nnyo. Timu eno tujikutuusaako bulungi, timu ekutuusaako bino birungi nnene. Mulimu nze Buganda Ronald Mugenyi, mulimu muganda wange Ashraf Kasile Salafullah, mulimu muganda wange Jonathan Edidiate Sigiri dintawanya nyere naye njadiga mpola mulimu Kalema Richard n'abalala bangi. Wali olabyeko ku mukulu Segirinya engeri gy'atuuyana mu ng'aweereza layivu ye kamukutuuseeko katono nnyo. Olabe ku Segirinya Muhammad ng'aweereza layivu ye abeera siriyasi nga bw'omulaba. Sokoulire ali ku layivu ye, wuliriza nikyecho oba nyongezemu so ekigenda masa abantu laba ku Ghetto TV kintu tuongedde okubiranga tuchongeramu amanyi ekiri wano oba abantu bonna bali wano bonna balindirire ekintu kimu bakungu kufulumayo abakungu bafulumayo mugenda kulaba European Union ambassadors mugenda kulaba bakungu bonna bensi yonna bonna bali wano ibanage police yesinze okunsesa olunaku olwaleero police kaweddemu labenda bawo muwandike police kaweddemu eringiza bulingiza amasimbu gagenda masa fande over afande over tu ulira over nayo juulirira wala ujuulirira wala okumanya wano wankulu nnyo ne kazibe ambulance teziyitawo na ambulance baziganye temuyitawo awo akade ne kavuga aka ambulance basajja nabalowooza tubasazeeko ne bajja gavumenti neegwiraawo keba ambulance teyitawo patulo kati ffe tubeegayira munaye mujje muyitewo mulabe ekigenda mu maaso teri asala nabo baatidde balingiza bulingiza emiti bulijjo Mr. Update gye nninnya nga nange nningiza polisi ndabe oba endaba oba tendaba leero bo be bali muti era naye kye twagala okukola emiti egiri wano gyonna tugitaddeko abaana tetwagala polisi kulingiza yadde tetwagala kulingiza ate ne bwemulaba musirikale ng'ali ku live alengera oba alaba mutugambe tumublokinge twagala ennugu ebalumire muli twagala ennugu ebalumire buli naye omuntu asinze okunsasa olwaleero ye Dakazi Sani bwana Kana Kambata bwe ngamba Dakazi Sani mantegeeza Kana Kambata bangambye pressure zimutta agaba nange kiki kino bantu bennwanyisa nga boogera genda mu maaso munne tetwayagala honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu twabagamba nti yawanike bango ali ku levo ndala nnyo Kyagulanyi bango yaliwanika akati munnange Dakazi Sani mbu ali ennugu emuluma naku emutta agamba nkoze ntya ngene ndipotinge munne ekyo ekikutaasa kyokka kujja wano olipotinga ne Ronald Mayinja yalipotinga pressure yamusukkako omusajja yayambadde elementi agikooyi Sasira mama Nagirinya oyo yesegirinya Muhammad abeka wempe yo mubaka wa mwebatu bwabiranga ali ku live nga awereza abasinga nduza made mulabula binga kamera je tunoza temulaba bingi nnyo na iyo yo Muhammad Segirinya abaddewo nga kuwereza live bwo mulabye obusajja atu yanabira serious nnyo wewao kantwalo mutsagino kutegeza abona bana bakatwega tako ndabo lukumi rulamba reyongedde ku lukumi mwe bitano lubadde konore nsonge yo kantwalo mutsagino kutegeza aba bakatwega tako tulinako olwaleero kamera eno mu kizimbe ekyo kyetunudde mulimu abakulembeze b'amawanga mwenda mulamba mulimu abakulembeze b'amawanga mwenda mulamba okuva mu kago ogwa European Union nga banono benjogerako be ambassador abakiikirira amawanga ago mu Uganda olunaku olwaleero bazze
okusisinkanamu omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu wamu ne abakulembeze aba NUP abatwala ekibiina ekya National Unity Platform. Emmotoka eziri eno endala sobola zikutuusaako ne nsobola okulagako ku ezo eziriko ne fulaaga ezo singa osobola oziraba osobola otegeera nsi ki eyo osobola otegeera nsi ki eyo naye nga bo bangi bayitirivu ddala abali waneeno ababaka abazze ozirengera ezo zonna mmotoka fulaaga aha yewuubye bulungi eyo yewuubye bulungi osobola otegeera ya nsi ki ambasada oyo waali kankutunuzeeko ne ku fulaaga eyo nayo fulaaga eyo nayo ambasada bebamu ku ambasada abali mu ndeeyo abali mu nteeseganya n'omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu saako n'abakulembeze ab'oku ntikko. Waliwo akabonero nti baali banga bamaliriza olukungaana n'olw'ensonga eyo yitamuno ba ambasada batandise okufuluma twali banga olukungaana baluvuddemu abakungu baabo bali mu kufuluma bamaliriza. Njagala kutegeeza nti meeting eno etutte essaawa eziweredde ddala ebbiri namba nga bali mu nteeseganyo ba mu meeting ez'enjawulo n'olw'ensonga eyo abo be bambasada bali mu kufulumayo bambasada bamaliriza meeting essaawa zino bali mu kufulumayo nga tubakulaga beba ambasada omwenda betukugambye aba European Unions ababadde mu meeting n'omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu oyo ye Robert Kyagulanyi Ssentamu abayimiriddeko abakulembeze abalala ab'enjawulo ab'omu kibiina kya NUP bonna kwebali weewaawo ndaba omuwendo gulinnye kitegeeza ddala kwe muli muyise bannammwe bambasada obedda be mulindirira okulabako bamaze ne bafuluma bambasada bamaze ne bafuluma meeting etutte essaawa zibadde bbiri n'omusobo nga bali ne bambasada okuva mu mukago gwa European Union mwe beegattira tukutuusaako embeera yonna yonna bweri ali emabega w'omuzindalo nze Buganda Ronald Mugenyi obedda ne muganda wange Jona ajja n'akikwatamu betyo ne tukyukyusakyusa okulaba nga tubatuusaako embeera yonna nga bweri n'olw'ensonga eyo baganda bange be mulabaawo oba be mulengera be babaka ababaka oba ba ambasada aba European Union okuva mu mawanga ago agakola omukago ogwo abatuuse mu kifo kino olunaku olwaleero ttiimu nnene nga bwe mugirengera abo bonna babaka olukiiko luno oba meeting eno etutte essaawa eziweredde ddala bbiri n'omusobo nga bali eyo bateesa era twajja gezaako okukola kyonna ekisoboka okulaba nga tufuna ku biki ebibadde mu meeting eyo. Ghetto TV yewayo okuweereza buli kimu ekinaaba kifa wano ku kitebe ekya People Power Kamwokya. Ghetto TV yewayo okuweereza embeera yonna yonna nga bweneeba wano ku kitebe kya People Power Kamwokya. Essaawa zino bambasada nabo yessaawa okufuna ku buserefi mwebale nnyo mwebalire ddala kubeerako baganda bange sharinga invitinga abo bonna abali eyo basobole okwerabira ku ki ekigenda wano mu maaso mu kitebe kya NUP Kamwokya. Olukiiko olutwalira ddala essaawa bbiri namba era nga ebivuddeyo tugenda gezaako okusimaasima mu bimu okulaba nga buli kimu tukikutuusaako. Mwebalire ddala temuvaako baganda bange, temuvaako mikwano gyaffe. Babaka batandise okuyingira emmotoka zaabwe nga w'obiraba. Batandise okuyingira emmotoka zaabwe olukiiko luwedde.
batandise okuyingira emotoka zaabwe olukiiko lwe kankuze wa mugana wange Jona ate akutwali mu session eno paka lwetunadda nze Buganda Ronald Mugenyi. Well nkulisaye mugana wange Ronald Mugenyi nsubira embeera mugira babulungi ekifaananyi kyekisinga okunyonyola biki ebibaddewo akafubo akamaze esaawa ezingira ddala ebbiri wakati w'omukulembeze w'ekisinde ekya People Power Sacco n'ekibiina kya National Unity Platform nga babadde wamu n'abakulembeze okuva mu kago ogwa Bulaaya oguyite European Union. Abakulembeze bano abasukka mu mawanga omusanvu ge nkusomedde kaawo tujja kwongera funa bingi bye boogeddeko tubalaba bali very smart government y'omukulu Kyagulanyi Robert Ssentamu omumyuka we Dr. Zedriga Secretary General Davis Rubongoya Benjamin Katana akulira banamateeka Ssentamu oba muyite chairman Nyanzi akulira informal sector yogera ku Joel Ssenyonyi omwogezi w'ekisinde kino n'ekibiina Flavia Karure Ngono yakulira abakyala abali mu mbeera eno yogera ku Mathias Mpuga yogera ku John Baptist Lambeshe yogera ku Sreiman Chidandala n'abalala bangi nnyo abakulembeze okuva mu bitundu eby'enjawulo enkya ya leero basisinkanye abakulembeze nga bwe balaba security eriguruguru both national and international abakulembeze nga bafuluma okay leka kutwalako wano nga security bali mukufuluma mpola mpola nga bwe balaba abakulembeze okay nga bolaba abakulu bafuluma head office za National Unity Platform wano ekamocha yembere yo nga bwogiraba abakulembeze okuva mu mawanga ag'enjawulo kafubo kabadde kamanyi nnyo kakunguridde ddala esaawa emu n'omusobyo kumpi ziyingira ebbiri twagala tulabe okay bakulembeze banjawulo buli lw'oba olaba bino ojjukira ebigambo by'omubaka Kyagulanyi Ssentamu yagamba if you can't come to the ghetto then the ghetto will come to you nsuubira kino kigenze mu byafaayo wano tuli mu nzigota ezikamwokya emmotoka nga zino eno zanonangayo ki omulungi atugoberera oba alaba embeera eno naye nkya ya leero abaana b'ekamwokya beerabidde oboolyawo kyebabadde tebasuubira okay embeera eyo so esaawa eno katuddeyo tulabe biki bye tusuubira Nzuno sebo, bera mugumu nga asula wansi. Oh. Abasiraamu nnyo. Muzemu nochaji. Aleka n'oluzimu lengendo okwogera lwa accent zokka. Hey, tubali kwogera lu nswa nswa nswa. Okay, let's talk about what has been. Can I disturb you? Discussing in today's meeting. All right, so today this this morning, the leadership of the National Unity Platform had guests, a couple of ambassadors from the European Union paid a courtesy call on us. We had the EU head of delegation, we had the French ambassador,
We had the Netherlands ambassador, we had the Hungarian ambassador, Austrian ambassador, Swedish ambassador, Irish ambassador, and the Danish ambassador. They came to pay us a courtesy visit. We are now a full-fledged political party as the People Power Movement. We have previously interacted with them on various fronts. So they are coming here to our party headquarters is one because we are stakeholders in this country as a national unity platform. So ambassadors in this country that come from various parts of the country do come because Uganda is part of the international community. So what happens here in Uganda is of concern to the rest of the world. Just like what happens in Sudan, in Somalia is of concern to Uganda. And that's why we are there as a country. So what happens here in Uganda is of concern to the international community of which Uganda is part. So our interaction with them was on many fronts. The goings on here in our country, our political party, the plans that we have going forward with the election and a plethora of other elements really to do with our country, readiness for the election. Of course, I may not give all the nitty-gritty, but it was a very good meeting, or it was a fruitful meeting. They shared their thoughts. We did share ours about everything that's ongoing. They normally meet with President Museveni and government officials because they're here on duty representing their countries. But in the same vein, the way they meet with government officials, they know that we are stakeholders too as the National Unity Platform. So that's why they decided to meet up with us, to interact with us among various different engagements. Olunaku olwaleero, fenga aba National Unity Platform, obukulembeze bwa National Unity Platform, tufunye abagenyi. Tufunye abagenyi, ba ambassadors, okuva mawanga agenjawulo, omu ambassador akulira delegation ya European Union, tubadde na ambassador wa France, ambassador wa Netherlands, ambassador wa Hungary, ambassador wa Austria, ambassador wa Sweden, ambassador wa Ireland, ne ambassador wa Denmark. Baze kuchalira obukulembeze bwa National Unity Platform, wano kuchitebe chafe, okuwaya muko kunsonge ez'enjawulo. Ba ambassador bano batera okusinkana abakulu mu government, President Museveni, ne bane mu government, okuwaya muko kubigenda maso mu gwanga, kuba bali wano nga abatume. Nemu bufu webo nafe bazo kuwaya muko nafe kubanga nafe tuina party jetuzanya mugwanga lya tulino ateka kano tulina kibina kya byabufuzi nga NUP National Unity Platform. So ngabaze tuwaye muko ku nsonge ezenjawulo ebigenda maso mugwanga ne tubawe ndowooza za fe, of course ne tubabulira ebikwata ku kibina kya fe nga National Unity Platform. Nabo of course not tuyozayoza, but tuyozayozeza olwokubanga tetwafuusa abakulembeze ab'ekibiina kya National Unity Platform. Nabo ne batuwa endowooza zaabwe, ebisinga bye tuwayizaamuko bibadde byakafubo kaffe, nyinza obutabibabuulira, naye meeting ebadde nnungi nga tuwayaamuko n'abakulu bano. Otekeddeotyobaddeyo Yes, of course, they did talk to us about the upcoming election. They shared their concerns because our elections always have issues. Just like our Supreme Court of this country has said several times, they talk about unfairness, they talk about voter bribery, intimidation. That has been said by our Supreme Court. The violence, because an election does not happen just on the D-Day, but it's an entire process. Honorable Chagulanya, our team leader, cannot go out there and hold consultations. He is barred from going to radio stations. All these are concerns, which concerns they also hope to discuss with the people in government, because it's important. It's important that there gets to be fairness. It's important that the ground gets to be level. Ensonga ya kalulu, akabinda binda, wewao, nga koti ya fensukulumu ya Uganda, weze chogirako. Nti obululu wafewano, sibu wa mazima, uwera moku bidida, uwera moku tisa tisa, nebidala. Wewao na abakulu bano nabo baina okwemulugunya ku nsonga ezimu era nga batutegeezezaako nti bajja tula n'abakulu mu gavumenti bogere ku nsonga zino ezimu. Ono Bukyagulanyi, for example, bamugana okukola consultations, bwagenda ku zi radio bamugana tiyagaasi n'emigo abantu baffe bazze bakuba nga batta. So nsonga nkulu era nabo nga batukakasiza nti bajja kuwayamuko n'abakulu mu gavumenti ku nsonga zino. Kyetaagisiza ddala obululu bwaffe era n'engeri eggwanga lyetuli bwe litwalibwamu bwerenga bwakyenkanya nti Uganda
tebeera mu baana n'ebyana. Yes sir. So all the 8 ambassadors that we hosted here this morning, their countries heavily fund President Museveni's government. Very heavily, by the way. And they are not shy about that because they are here as development partners, and so they extend support, not just to the government, but to the people of Uganda. And they continuously do that. Now, yes, there have always been rumors, especially by the state, that Honorable Kyagulanyi, NUP, they're funded by foreign governments and all of that. The state will keep driving that narrative. We actually wish we were funded by them. Unfortunately, we are not. But of course, the people who are saying the foreigners fund us are the very ones who are funded by these foreigners for many of their activities. They fund greatly our health, our governance, you know, education, and all these different sectors. We, as the National Unity Platform, the wind beneath our wings, are Ugandans. Ugandans here and Ugandans in the diaspora. So for foreign governments to engage with us, they engage with us because they know we are stakeholders. Forget about people in government who will very many times say, no, those ones are young people, they are bayaye, they don't know what they're up to. There are people out there who take us very seriously. So the same way they will sit with President Museveni and ministers in the current and outgoing government and engage with them, they sit with us too and engage with us because they see potential in us, okay? They see potential of us actually being the potential next leaders of this country. So we are stakeholders. And so when they come to engage with us, it is on that front, one as stakeholders, but as leaders in this country who have a stake in everything that is happening. Government ya Museveni, batera okuyisa engambo ne propaganda. Ono buchagulanyi NUP abazungu bebateka musente ninga soko leke ati government ya Museveni abazungu basingo bateka musente kwanga ba ambassadors wetuchaziza lero ba ambassadors omunana bonna bonne nsiza abwe bateka munyo sente mu government ya Museveni nebigenda manso ebyobujanjabi ebya ebyobulimi ebyokusoma nebidala bateka munyo sente. So kati government ya Museveni bagandi ati fa abazungu batuwa sente atenga abazungu bebasinga okuba wa sente Kenya miza. Fe nga National Unity Platform. Aba singa okututeka mu amanyi iraba tutekera mu dale nsimbi beba na Uganda. Bana Uganda abali wano neba na Uganda abali ebunaira. Of course ba ambassadors bano okuva mu mawanga agenja ulo okujja okuwaya muko nafe lwakubanga batulaba mu mulamwa iraba tulabanga abakulembeze. So nti lero bayinza okusinkana government ya Museveni neba ministers be nebawaya muko kubigenda maso ate olwencha nibajja otusisinkana kubanga batulabanga abakulembeze batulabanga abalina omulamwa era by the way balaba nti kisobokera ddala fe okufuuka abakulembeze abenja so kwe kujja bawaye muko na fe mu ngeri ez'enjawulo. Is that all for the questions? Then is it? Yeah, so when ambassadors interact with people like us, of course they are here on behalf of their governments, and so when they interact with President Museveni, they give feedback to their governments. When they interact with NUP, like they have done today, they obviously give feedback to their governments, but also they get to interact with Mr. Museveni's government. One of the concerns we keep raising with them is to say, for example, you avail a lot of funding to security, as an example. And that's a good thing because we're a poor country, so we appreciate funding that comes from wherever. But it's important that they monitor how this funding gets to be operationalized, you know, because many of the security arsenal and apparatus that they bought is the very one that is being used by police and the army to brutalize our people. The gun that killed Yasin Kauma in Arua is probably a gun that was funded, that was bought by these foreign governments. You know, the gun that was used to kill Daniel Chiyune in Nansana is probably a gun that was bought by these foreign governments. And so we keep telling them, yes, we appreciate your funding to a country like ours, but please do monitor such that these funds get to be utilized very well, because also it has happened several times that many times when they give funding, it is stolen by people in government. This money is meant to be used and to benefit the very poor
of our country. But many times, government officials steal this money, they misappropriate it. And so our continuous message to them is, yes, we appreciate the funding. Let it keep coming. But please monitor and make sure it gets to be utilized well for the very purposes which you sent it to do. Banna Febano, but who we yambi? And says in Jaulu. Enough of yambi wawe, tubwaniriza era nga tubweyanza. Naye tusingira ddala bategeeza nti obuyambi bwebasindika balondoole nnyo bukoze ekyo kye baabusindika okukola. Amawanga gano for example gasinga okutuwa ssente ng'eggwanga okukola ku nsonga za security, ogula amamundu n'ebirala. Naye tubagamba nti balondoole nnyo kubanga emmundu ate ze batuwa ng'eggwanga. Gavumenti yaffe zikozesa bubi. Emmundu eyakuba yasindika omusasi mu Arua osanga yagulibwa gavumenti zino. Ezituwa obuyambi. Emmundu eyakozesebwa okuta Dan Kyeyune enansana. Osanga yemu kwezo. Bannaffe bano ze baagula. Sente ze basindika ez'obulimi, ez'obujjanjabi n'ebirala. Bannaffe mu gavumenti abasinga ate babanzi be bazikozesa bubi. So bannaffe bano abatuwa obuyambi tweyongera bakuutira nti yes, sente zino obuyambi buno busigale nga bujja kubanga bannansi babwetaaga ne balondoole nnyo okulaba nti obuyambi buno bugenda we bulina okugenda nti ate sente zino zikozesebwa bulungi so si bannaffe bano abali mu gavumenti okuzibba okuzikozesa bo kye baagala bo nga bo. All right, is that it? Kale, asante sana. Mu Swahili. Oje kubawa. Sasa hii ni Afrika Mashariki. Mabariki sana. Mwasu ze mtia. Ozalala kwa hili wako. Wero, so vila wulishimu shitambude bulungi obadde yungo uuliriza ensonga zibadde nyingi nyo zibogede kwa ngoi tuwade tuakutokeze zada nti meeting eno kusinga yetolera nyo kunsonga ezili mgwanga rafa Uganda adala nyunga tunulira okulonda kwa biri abi mu gumu akachiko kama wanga omusanvu ngabo ulide ensonga zona zibadde zetolera so mtukirize nsubira tubasirira mwana muganda wange Ronald Bugenyi ensonga naye abadazi goberera katusibule tubavire bawulide koko bwegire salongo vuza kubana Uganda salongo murabi salongo yi salongo bwegire soko batuli kusalamu pera kusalamu Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abalayi bafa balungi tubebaza okubera nga mubadde mutugoberera okuva gye twatandikidde okuva ku makya. Obwedda muwulira eruye eddoboozi erya muganda wange Buganda Ronald Mugenyi nga abakiipinga okubawa updates buli kimu ekigenda mu maaso nga naye naffe we tuli okulaba nga tuteekateeka buli kimu kyonna nga kibeera kibatuukako bulungi nnyo so ffe tubeebaza essanyu lye tulina lya mwaki wa gonja mwebale kubeerako mwebale kuba naffe mwebale tubeererawo n'abalayiki nga tugiraba buli kaseera yeeyongera era naffe tweyama okubaweereza awatali kweganya na kukowa kagwake nga bwe gwaka bamulaba bwe tugulimu keto nyenga bamulaba olusi bwe tukuba ngate tutobye nembera ina tujja kubaweereza tugenda baweereze watali kusamu kono kuno gwe twasomerera era gwe twagu gwe twakugukira kye tulinokola kye tulina walala kye tuyinza kuddukira ekibuzo nga tetunda sibula balabi bafe senyonyi tumusoyeze bibuzo bingi atenga n'akafubo ke babadde mu katadde bannansi kubunkenke n'ebirowoozo abadde wabweru we ofiisi eno omuntu abantu nga babemberedde we bati abazoki makadi abalabye ku geto tv ne bajja ebyokwerinda ebyokwerinda nga binywedde naye kino olowooza kirega kifaananyi ki eri nopu eri people power ku lulwo nga analyst kiraga kifaananyi osobola okukyalira omukazi atali lubuto muleeba kuba tomusuubira kuzaala so ogenda w'oyo gw'osuubira okuzaala ali olubuto kati bambasada banonze ensuubira okujja wano eno balabye mukyala anaatera okuzaala mbankyakola ki ku geto tv ng'ekibuuzo kyange okizeemu n'olwensonga eyo njagala obasibula nti ttiimu ebadde nnene muganda wange Jona abaddeyo nange Buganda Ronald Mugenyi muganda wange Sematimba Bwegire Ricardo n'abalala bangi ttiimu nnene Ashraf naye abaddewo ng'akuweereza ekyo kyonna kyakuweereza ebyo gye musinzira
kuweza nolo nsonge yo mwebale kuongera ku following na ku liking atujira bagundi erinya omuwendo guli nya twagala kuweza abantu akakadde kalamba ba follower twagala akakadde kalamba nakasemba ya katalekeka njagala mukozi munnafe jona anebuze ko webazala abalongo we wao mukiriza tubasibule mwebale kubera ku Ghetto TV mwebale kutwagala nyo tuchayongera maso kubawereza nolo na kulencha tugenda kubera wano okulaba nga tubawereza buli kimubwe kigena maso jona ngawo basibula ngawo enkusibude nya basaba abantu bafobalageke ekiri ku line ezikima national membership card line impamvu nyo kuva ku machate nakende nolo songecho mwera ba jona kabanda gire ku. Okay, yes, yeah, Buganda Ronald Mugenyo. Muzikirize nange basibuli wano. Ninga sina babasibula programs nyingi nyo ezigenda maso ku Ghetto TV. Onakuwa rero mu Uganda mu kibina kya National Unity Platform ne People Power Movement wade bajukire myo gya bagenzi abantu va ku maso. Mujukira nti baruwele tumo bitunde byaruwa Muganda wafe Yasin Kauma nasa omuka ogwen komerero ebikujiko ebyenjawulo bigenda kubanga byetolodde ensi yaffe Uganda wano mu Kampala district ngaluwa western Uganda eastern Uganda northern Uganda wajja kubeerayo ebikujiko ebyenjawulo ebikwata ku nsonga eno eyokujukira emyo gy'abagenzi Mwami Yasin Kauma mukyala Rita Nabukenya Muganda wafe Dani n'abalala bangi nyo abafiride mu mbeera eno naye nga tunatuuka ku lunaku olw'enkya enkya ya leero sorry olunaku olwa leero Ghetto TV yakutegekedde kye bayita documentary oba akavidiyo oba akatambi akakwata ku nsonga eyo yonna ojja kuba olaba biki ebizo bibaawo so n'olwekyo baishe mutukiriza tubasibulire wano nzati singwize jenan bingi nnyo by'obasuubira ku Ghetto TV ebijja n'ebikyajja twongera kwebaza betuyimiridde nabo mu buli kimu okuba wetandikidde. Yeah, I'm out of here. Have a nice time. May God bless you so much. I know you are there loving us. I was telling you briefly that today, National Unity Platform, People Power, they are mourning, they are celebrating, they are remembering the souls of those who departed from the struggle. Of course, it was 13th of August when our brother Yasin Chaine died. It was in Arua. Our brothers like Yasin Kauma, Dan Chaine, our sister Nav Kenya, and all those. The celebrations will be cutting across the country in different countries. So please don't move away from Ghetto TV. We'll be getting all updates from all districts, all regions here. But today, we got you a documentary about this. We have a documentary well recorded, well edited, well captured, talking about all this. We shall be sharing that, so don't miss that documentary on Ghetto TV. I'm out of here. Let me say bye bye. I'm going to go to the hospital.